Atumatu cho ekiri ebulange emengo chito kota si chisani kire chadachi oluvanyuma lwomukulu Bobi Wine okubeera yone program ate wali ku BBS Terefayina nga yogerako eri eggwanga omukulu yejeno Yoweri Tibwabura Museveni atayagala kumanya eranga amanyi bulungi nyo Bobi Wine chayinza okola naddala nga afunye access mu bifunge ebyo nga abantu bayitirivu bwe batyo ate ye omukulu kwe kusalawo nayuwa amajje yayuye amajje gali agaba kamyufu nayuwa aba poliisi nayuwa buli kika kya byakwerinda era okusomera ku wano ku CBS emanduso ebyokwerinda binywezeddwa ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma Mengo ndozo ulira Abaserikale ba poliisi n'abamajje naddala abaakazibwako erya kamyufu beebulungudde ekizimbe Masengere omuli studio za BBS Terefayina omukulu Bobi Wine atimotu kwakyaziddwa mu programu ate yemanyiddwa nga Zimba Ensi Esawo zino wenjogerera ebwerere saidi za wali emengo olw'ensonga nti omukulu Bobi Wine yatuuse dda ate abadde ku programu emanyiddwa nga Zimba Ensi naye nga abantu bayitirivu amajje gobagayuye dda ne weebuuza amajje gobayuye gaki naye nga esawo zino ye update gye nkuleetedde wano ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing wenna atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7892 chenda mwemu ana mwemu erango soko birango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.